Ale baba. Nawe je baliko. Ogambo otya? Gwe tuli mpola mpola. Buza kubawagiza baba kulaba. Mbala musiza mwena balaba TV eno. Amanya gange nze Dr. Ssebbale muyimbi w'enyimba ezaka donkamu. Dr. Ssebbale we bali kunyira se. Sija gandi sala zo kuba nze kyekyo nze nche ndene risa. Ya bwe kitabo kiri. Anti okutegera kw'abantu kugenda kusese tukabuli buli nsulo yeyongera. Okutegera kw'abantu n'ebikolebwa n'ebikibe n'ebibaawo bigenda bikyukana. Tebera bibi muti kije omuntu alina kubanga jinja omuntu akiko kusinzira ebiri musense buli kintu kino budde bwakyo kati budde bwa kusiri walamu noza katonda bwatu bayagala ntu basiri walemu ate oluvannyuma bajja kuddamu befumintirize balabye nga sikye kituufu so tugambe nti Ssebbale naye bujja kukya lunaku lumonga naye alimu ebyo byokusiri walamu naye era tulina bangi betulabyera abasiri wadde muko naye nga ebiseera byo okuyimba kuina si season tewali music yali azze na no government yo yagenda kubera upaka banga lyonna twali na bazayire bono bajja ne bagenda ne tuba ne kadonka mu yali wonga abotiki de gwanga lino emyaka nga 10 nokusoba aba myaka 2 ne na kakana wali music waba mayinja waberedde we wa manye nnyo ne na kakana kati nako zino tulinawo abalibo era bwebityo bwebityo ne tuli na ganti no waliwo walubeerera yono no alibwa atambula bwati ngabana bina kuzina baba wa respect ekitibwa wakibawa ngamwe mwachi gabangedda ekitibwa kukiwana mwe abayimbi mwe mukutibwa ekitibwa bali bade bakola bade batuse tule bakole ki anga wakusanga ku respect na kubuza na ko batambuzi obatambuzi ze batakoda atya nzibin kwatira ko kuzala wazane bagamba mu mwagwako ato kunzala watika timutawana aki kumanga bongama tinagwako na na obogenda kugwako eke kabo muntu bwogenda ekitegezo ogenda kula ki ogenda kudda bo zali bwakitegezo ogenda kula bo kula kitegezo ogenda kadiwa bo kadiwa kitegezo ogenda bwetu system bwetambula bo watandika okuyimba kitegezo atojja kuunzi ko kuyimba aye buli kintu kyotandika bwo inajo ino kiwunzikira ekati tose omuntu togamba nga mbunno laba mna oli akadiye atenga naye woli no kubanga nawe musawo yobero li mukadiwa wagenda kuita sawe munga buwaba desi wokola ki lwakupata inda kiri yalayizinga mangu enaku zino bera sincere omulaba wa mbere sincere bado yagala cho yagala kugama ti simulaba wo cho yagala okungamba kubabo ngati bongama nti omulaba wa tinonte kako obunanka ne bwakati oyagala ngambe kale ndikagambe kyaliyo taliyo anja gara muwagizo sina we mulaba anti ongambe mbere sincere ngero no na wena jo forcinga okuntwala ongambe bera sincere nyo omulaba wa sina we mulaba that is all obuzivuva kuchi simanyi byo kuya byabagwako tola vanti no na kugambye ekigere kibuze nagambye teri music waluberera teri chikacha music kya luberera ekyo kimarking okuva kunze music abera obisera okitegedde unavaone wajio mchi na jio mlalala ngabu wala wai gozubi alivu na ingo li kata inda awinda alindo mwote kama wa music to remember neba mkubanga music to remember not so wajitake dini tu inaba imbi abatule mede konga atebu bakuba nga joseka milioni bebe kuru ba imbi bada nepa buli mulembe bakubera mu mwacha baka donka mu mulembo gumu mbukule kani guba itako ante chukulo tani kidewa na kutani kukulo nala yuzinge ni mtu kubira kyo gamba tebagenda kumuzika tabajja kumaliriza era bajja tuka kumalirize obudde buta ndaba kutuka just era bajja tuka tuka benga abanonyera nga tokola ki nga tobalaba nga toba yes yeah wajja balala okuzibagamba.